tukeeyo mu kuwummula koono katugende mu maaso n'abanoonya. Kale lya ku ssente zange tono naye mukwano we bw'oba ozirya tezinnuma nze olwozo nnoolya sifayo mutima gwange gugoweka nasalawo bwentyo. Amannya gange bampita Segawa Swaibu, nga nvudde Kiwanga, ndi musajja neddira nkima era nga nze kubukedde TV okunoonya omubeezi ow'omukwano anantegeera nange ne mutegeera. Nzize kubukedde TV nga noonya omukyala ow'engeri zino wammanga. Noonya omukyala omukoowu, bwe ngamba omukoowu onagamba nti ate ngambye nti nakoowa abakyala baki. Noonya omukoowu nga yakoowa abafere baalaavu, nga ye ayagala mukwano, yakoowa abayaye, yakoowa abamulimba nti bamwaganga tebamwagala. Nze nzize nga nzize okumalawo ekyo, noonya omukyala ow'ekika bw'ekityo. Mpozzi okuddako emabega katono, ndi musajja musuubuzi, ndi musajja muyimbi, era emirimu gyange nga ngikolera mu Mukono disitulikiti. Mbeera Kiwanga, okyamira ku kkooko n'odda mu ndaawo. Ogambye nti oli musajja mukoowu, nti era oyagala ogambye yagala omukazi nga mukoowu. Ky'ogamba olinga oyakutugamba nti olinga musawo agenda okuvumula omukyala oyo by'ayagala. Aha, weebale nnyo mukulu. Ekintu ekyo ky'oyogeddeko kituufu. Abakyala gye bali nga babalimba nti babaagala ng'ate tebabaagala, n'awa munno omutima n'amuwa okwagala ng'ate tamwagala. Ebyegambo by'omukwano bisanze otya? Nze ekyenja okusooka okugamba siwasangako, ninga omukwano ngubaddemuko n'abantu abo. Omuli ajja n'akulaga nti akwagala ng'ate takwagala, n'omuwa omutima gwo. Okimanyi nti bukulukagwa omukwano gusuula eddalu. Oli ayinza okulimba nti akwagala n'omuwa obudde bwo, n'omuwa endowooza yo, nga ne woba ogenze gy'okola olowooza oyo yekka, naye ne bukyenkya n'akulaga nti takola kitakwagala. Ye mbeera mwe tutambulidde ng'abantu kwe gamba bantambuza mu mbeera ey'okunnimbalimba. Kwe gamba n'embikoowa ne ŋŋamba omutuufu ndowooza ninamujja kubukedde kuba ndaba embaga bazi oleete olina engeri gy'oleeta gyozza egundye obutambi obwo ng'oli yajja okunoonya ate alaga nti yafunye omuki omukyala n'embaga yagikoze eki baagimukubye. Niŋŋamba osangano wenja okujja omutuufu, naye noonya omukyala embooko. Bweba mbooko noonya luga, kuba nze ndinzo naawe ondabeera. Yafaanana ki oyo omukyala oyo gwe nnoonya? Njagala nga mukyala era kwe gamba waliwo omukyala naye nga bwe yeetunulako mu miraga naye mu butuufu bwe guba muziki, nze ndi muzindaalo mbwatuka nga mu butuufu yanyiridde n'akatagga. Gwe nnoonya sijja kwawula mu mawanga, buli mukazi aba mulungi. Sijjaga nti zine eggwanga siryagala, naye ekisookera ddala empisa. Empisa ekyokubiri nga yeefaako, ajja kuba n'empisa naye nga teyeefaako simusobola. Naawe ondaba mbadde mu bulu naye era neefaako ebbanga lyonna. Kye nsookera ddala okwetaaga okutandikirako nze naye, mbadde njagala asooke mmanye azaalibwawa. Nja kwetaaga n'okumanya ku baganda be, kuba kintu kikulu nnyo okumanya omukyala gw'otutte famire ye eri etya. Kuba ojja kubeera awo omufunye naye tomanyi famire ye eri etya. Omukyala ajja kujja kulaga nti akwagala naye ng'alimba. Enkya bukeere waoyitewo ewiiki emu akugeye ŋŋenda waffe mukwe yampise biki naye ng'akulimba. Naye wemba mmanyi famire ye naye nkwata bukwasi kasimu nemugaye mugaalo muko omukyala atuuse. Ebintu bwe bityo okwegamba obwesimbu bubeewo.
kati aba kwetaze bafunye abenetaze esimu yo weri simu yange ngirina eri 07568660730 oba 07845492 ze simu zange ezo anga bweri enkola yaffe wano ku Kede TV one program abanoonya ntera okubalekera akalowoozo akazimba olusa akabayamba kunyweza omukwano gwammwe naye nammwe ebiseera ebimu waliwo bannammwe ababeera nga batambuddeko bali mu mukwano naye nga ebyo by'omukwano bye bitera okubeera abantu abamu batera okufuna obutategeeragana mu maka gaabwe oba mu mukwano gwabwe kakati naawe kuba makafaananyi singa obadde ofunyemu obutategeeragana mu mwagalo waawo embeera oyinza kugiyitamu otya gezaako okubeera nti otula ne munno mwogere ku nsonga zammwe mukaanye kubanga bino eby'omukwano tebyetaaga kubeera nti omuntu weemalirira gezaako okwogera naye mulabe engeri gye muyinza okukwataganamu mulabe nti omukwano gwammwe gutambula bulungi omanyi mu by'omukwano buli wantu wonna bibeeramu okusobya kubaamu obutabanko butera okubeeramu naye byonna buli wamu ne gy'osuubira okuddukira naye bisobola okukusangayo kale munnaye nkusaba kimu gezaako okubeera nti weenenya bw'oba osobezza munnowe mwenenyize kanya kubeera nti omwenenyeza nja kulanga buki kitambula bulungi n'olunaku olwaleero bwe teweekubagizza ambadde Philip Kagwa omuweereza wammwe gavanaffe aba